un poco triste. Yari nsobi abapolisi okuba omukulembeze. Njagala kukulayira nti abantu abo abakuba ngenda kubaka ngenda kubavunaana. Bana RPC, those people, those officers who beat leaders should be charged. Njagala obakwate obavunaane. Oba bano balina omusango oba tebalina musango teryakkirizibwa kuba muna Uganda. Naye tekikugaana okugenda mu kkooti kuwagira abo abatuuza kkooti. Oba olina omusango oba tolina musango deberye obutakugwa. Oba olina omusango oba togulina oba olina omusango bakutwale mu kkooti bakuvunaane bakusibe. Oba otalina omusango bakute ogende okole byoyogera naye omukulembeze si kirungi kuba ki. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.